Ali ku Bukedde TV kwata semyo teka mwekigambo omuntu leka wakabanga buuza ekibuuzo ky'owereza ku 38338 ng'obuuza Sergeant Bukenya Sam ono atugamye yayingira amaje myaka 3 mwejo ah kakati ebintu abimanyi bulungi amanyi wa ebijinji webiri batugamba wali ebijinji muganda wange siku malaga agenda nogamba nti ah nange mvudde eno smaiya wabwe ngenzeyo tugena kuwanga tugena maso gwali ku YouTube osobola okusanga yo program yo najo yagala yo muntu wabantu bweba ya Sergeant Bukenya osobola jira banga twakamaliriza atenga tu streaminga ne live oso kubanga olaba program eno bwegena maso nawe bwote bwolinga ogirabe kunyumira munnange Sergeant tubadde ku kitundu kino yes. Notugamba nti kyali kimyansa naye kati ndaba matafali merere okumyansa kw'ekitundu kino kwali kuti ndaba mayumba ga matafali kirungi na kunyonyodde nti ekitundu nga ensuku zimaze okugwa akalega emwanyi mpitirivu abasajja abataka baganda baali bakozi bakubanda boogera baganda si bakozi abaganda abedda baali baki ennyumba zonanga zimyansa ndoze nyumba embi bibi mu kisere kyo yafanagana nga ngeri eyo yembi eyo jula bi kati ye nungi otalwe rwajja ekyasoka bakuba amayumba gonna ku ttaka agasinga ne bagabambula amabaati ne batwala amadirisa abasikale bobote emwanyi ne ezali masitowa ne bazitwala buli kintu kyonna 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 tawuni yasigala ku ttaka abantu abaalimu ne battibwa kakati guno mujiji mpya abali wa batono tono ira bwe batunga bo balaba ekirundu bwe kiri olwensonga muno sinza kugamba nti mulimu omuntu oba yali afunye sente mu ngeri omu oba endalanga okukola ki ekitundu nti baga wawe ebitundu byako byagabanga amabaati general ne baga bintu tekira tekyaliwo nekati era ndo abamu bajja kweyogerako nenze kyemmanyi nti obuga ekitundu kyamala emyaka etaano teri muntu asula mu nyumba teri alima teri abeera buli gwe basiŋŋaana ng'atambula mu kitutu bamutta nze nali mu majje olwolwedde ntoba naasi baabeeranga mu bitoogo mu nsozi ne mu bitoogo gye bakusanga omukisa gwo nga mubi we bakuttira bwe kyali olwo wano we wali ewamwe ate to ebiyumba tobiraba si bibiri bibyo bibiraba ennyumba emu weri amatofaali akaddawo aka entonotono nekiri n'ennyumba ekikadde ekyo ky'olabe kyekigiye ekikadde kati muzeeyi tasobola bakwatizaako kasi taate ndowooza bana puloguramu bwenaalabikira kale kale yejja tuyambaanawo kiyise kiyumba kikadde nakyo baakuba kikube ate tawuni akiki anti kati eyo ye kyekikulaga kiki ekyali wano gano gona gali maduka izo zino nyumba zize kwa omanyo omuntu tasobola kuzaawo kiringa bwoba ne benzi nebajibba n'ogulayo akamotoka ka limited so n'olwekyo olw'enfuna emwanyi zaagenda ensuku zikanduse tekyali nsimbi naye gwe gy'oli nze ndira owulira abaazirwanako nga babawo omudiri gw'ensimbi mmwe teminako emufunyeeyo nze ŋŋanze sizirabangako temuzisaba kale si nti buli asawa aweebwa manye ndowooza ekitundu baali tebamanyika kanzireyo ekitundu ti kino ekitundu ndi musirikale ndi mukombati buli lwenjogera ekigambo gezaako kivuemu ebigambo nga mukaaga ekitundu kino kyalwana abantu ne bafa bakadde baffe ebenganda zaffe ne bagwawo n'ebintu byabwe byonna tewali kiriwo kati oli musirikale oli mukombati kakati yali ku Bukedde TV manyi n'omunyonyola obulungi kakati ekitundu kino Sergeant Bukenya agambye tonga ndi mbisa Sergeant Bukenya agambye abantu baffe ekitundu kyalwana bikibikibiki ekitegeeza ndi twetaaga obuyambi bannange mu kitundu kino yali mu kombati nze sigirimu twetaaga obuyambi mu kitundu kino bannaye ani nno sijja kwogera mannya mundeke nange ate waliwo wentuuka ne ŋŋamba Sergeant obadde okyatubuulira twagala okumanya enjawulo mu lwanka z'amagye gwe tukulaba oyambadde enkofiira nagambye mu kibuga eri bwe tulaba omuntu ng'atambula bw'atyo tugamba
muno temuli na muganda babo baba abajjewa bamune bagamba abajje Congo bamune bagamba ebigambo ne biyitingana ne twebuuza okutuuka okwambala enkofiira eyo oba oyina emitendera gy'oyiseemu wabeerawo training gy'oyiseemu oba kituufu babaleeta buleesi mu kibuga nga mulimu obujjagalalo ne babajja Congo kiri nti military police lyeggye eriyamba ku poliisi singa wabawo obujjagalalo okutereeza embeera situation ate lwaki bagita military ye poliisi nga civilian balina poliisi n'amagye galina poliisi yaayo ye military omanyi institution y'amagye eyina buli kintu eyina eddwaliro eyina kooti eyina poliisi yaayo buli kintu eyina baidhawe ne mubarakiseda waberaga ne balevurandi baayo ne bapasita baayo kati bwe tubeera eyo ate oludda mu barakisi mbeera pasita waabwe mbikola ate nze mbakulembera mu nnyimba bwe zino ezizzaamu abantu amaki amaanyi mu lutalo mu kusaba kwegamba buli institution y'amagye eyina buli kintu kyonna kati erina baddokita baayo erina amalwaliro gaayo so eno ye poliisi ekwasisa empisa ab'amagye awamu n'okuyamba ku poliisi singa abaana yinki baba beegugunze nga bagezaako nga amaanyi gagezaako kusukkuluma ku ga poliisi obadde okyatubuulira ku mitendera emitendera gy'amagye kati emitendera gy'amagye bwe mba naakayingira olwo bano bwe bagamba aba S6 bw'oba ku sifiriyani obeera ku lutu bw'oba mu kulutu lanka z'amagye n'ogenda kye bayita private olwomba nyina kukola ki anti ebbanga ly'ogenda omalamu bwe bumanyirivu tugeze obumanyirivu kubanga bw'oba kuwandika ng'oli civilian ogenda ku training basic training osobola okumala emyezi mwenda oba kkumi n'ebiri kakati bw'ogivaamu ofuuka kye bayita private oba ofunye ennamba buli muntu yenna abeera private kasite ofuna ennamba y'amagye ennamba y'amagye yetukozesa kati bagiyita RA eyo yeyabajaasi okuva ku warrant officer wano yayina ekisaawa ekiriko coat of arm oba ekisaawa ekyo kiriko olunyonyi n'akabayo k'engabi n'engabo oba muyita oyo yayitibwa warrant officer wano kifulugunyu bagimuwa kati aya kaakati awumudde bagimuwa kaakati okuva okudda wansobera RA ennamba eyo yekukakasa ekintu ekikakasa nti oli musirikale namba si uniform n'ekikakasa nti oli musirikale kikumi yennamba y'amagye nga emmotoka bweteyinza kutambula nga teyina namba plate kakati bw'ova ku private n'ofuuka senior private senior private kitegeeza oba osobola okukulembera ne banno baba bakutandisa okulaba mwaka munyeenya nti basobola ogati kakati kola nga acting bw'ova ku senior private n'ogenda ku lanzi koporo sergeant nga gye nnyambadde kati nze siri sergeant kyokka naye ndi senior sergeant olwoyo yaba akolaki senior sergeant ye muntu aba aludde mu magye ate ne ranka eyo ng'agikozeeki agiruddeko abwa nti ono editor senior abiruddemu ayinamu obumanyirivu mu butuufu ndudde mu magye emyaka 3 era buli kika kya mundu nkimanyi kikuba nkimanyi ekika kyakyo buli kintu nkimanyi nandirabe akakofiira neŋŋamba kati buli sergeant ate senior sergeant ebyo enkofiira gy'ayambala nze nze kanjambala nti nze siri si ndi wanjawuloko ate wanjawuloko oli wanjawuloko kubanga oli senior sergeant ndi akuli wali mu magye aga Uganda oyinza tuli batono ba senior sergeant emyaka 3 lanka eno nagifuna mu 1989 nafuna sergeant nenkola emirimu platoon commander OC deputy OC emirimu gyonna nagikola batani NRCM kugamba emirimu gyonna nagikola by the way abakulu bonna abavunaanyizibwa mu ggye lya Uganda okutuukira ku commander in chief his excellency Yoweri Kaguta Museveni the founder of NRA NRM era kati ye commander in chief owa UPDF amanyi teyo omusajja gwayita senior sergeant Bukenya
era kyemmanyi nti kati bw'anandaba ndowooza mpuminga namulaba mpuminga kufuna lanka zange zakukibegabega era kyembadde ngenda okubuuzakubanga myaka asatu mu esatu obadogera kubuuza tebagikulambira nze mbeera mbivuddeko kakati kubanga bonga myaka asatu mu esatu ndaba kamu bubiri busatu omanyi engeri gyendi omusajja omukristaayo omulokole batuga ati okugumiikiriza kibala kya mwoyo nyina okugumiikiriza naye ranka zo ekiseera kirabika kibindabinda ekizimba kimaze okusamba eddagala tunyonyole bulungi myaka asatu mwesatu bwemanga nkolera Bukedde muganda wange nga ndaba nti njali senior producer myaka asatu mwesatu ba president okugumiikiriza nveewoko ate ndaba ekirala ekiddako tuva ku Bukedde TV tukyalina Sgt. Bukenya nga wetutuuse agambye nti ekizimba laba ebintu bitandise kale katusooka tumulemuuko katono.